Right Reverend Paul Ssemogerere, mu kiseera kino ye Mwepiskopi w'essaza ly’e Kasana-Luweero, ekifo kye yalondebwamu nga nnya ogw'omukaaga mu mwaka gwa 2008, ng'adda mbigira eby'omugenzi Dr. Supian Kizito Lwange yasooka okubeera omusumba w'essaza lino. Essaza ly’e Kasana-Luweero lyali likulungudde ebbanga lya myaka ebiri nga teririna mwepiskopi oluvannyuma lw'omugenzi Dr. Supian Kizito Lwange okufulibwa Ssaabasumba w'essaza ekkulu ery’e Kampala bwe yatuuzibwa nga 3/9 mu 2006. Oluvannyuma lw'okufa kw'abadde Ssaabasumba w'essaza ekkulu erya Kampala Dr. Supian Kizito Lwange, kitegeerekese olwaleero mu bubaka obuvudde e Rome ewa Paapa Francis obusomeddwa ku mukolo ogusembayo ogw'okuwerekera omugenzi, nti Omusumba Paul Ssemogerere yamuddira mbigere mu ssaza lya Kasana-Luweero era yagenda okugira ng'akuuma entebe y'oba Ssaabasumba wa Kampala okutuusa nga Ssaabasumba omujjuvu alondeddwa mu bbanga eritamanyiddwa. Kino tekitegeeza nti emirimu gy'obwepiskopi Omusumba Ssemogerere gy'akulira mu ssaza lya Kasana-Luweero agenda kuginnyuka nedda, wabula agenda kubalabirira amasaza abiri. Ssemogerere gwe twogerako agenda kuweza egy'obukulu 6/5 nga 3 Juni w'omwaka guno, oluvannyuma lw'okuzaalibwa ekisubi mu disitulikiti y'e Wakiso nga 3/6/1956. Emisomo yagitandikira ku Kigero Primary School gye yava n'adda ku Kisubi Boys Primary School gye yamalira eky'omusanvu. Ng'avuddeyo yeegatta ku Maria Goretti SS Katende gye yatulira siniya ey'okuna. Mu 1976 yali omu ku bayizi abaasooka okusomera mu ttendekero ly'abaseminaali erya St. Mbaga Seminary Gaba. Mu 1978 omugenzi Kalidinali Emmanuel Kiwanuka Nsubuga yasindika Ssemogerere mu ggwanga ly'Amerika ku St. Francis de Sales Seminary okwongera okubanguka mu by'eddiini, era yagenda okuvaayo mu 1982 ng'afunye eddiguli mu by'eddiini. Obukulu Kalidinali Emmanuel Nsubuga yali Ssaabasumba w'essaza ekkulu erya Kampala mu biseera ebyo, yamuwa obusaseredoti nga 3/6/1983 era n'aweerereza mu ssaza erya Kampala okutuusa nga 3/6/2008 bwe yaweebwa obwepiskopi, era n'atuuzibwa omugenzi Dr. Supian Kizito Lwange ku kitebe ky'essaza ly'e Kasana-Luweero. Bannakasana-Luweero batubulidde bwe bawulira oluvannyuma lw'omusumba waabwe okuweebwa obuvunaanyizibwa obulala mu ssaza ly'e Kampala. Kinnumbyemu naye ate neenyumiriza nnyo kuba nti nina bisopu atunuuliddwa ensi yonna, kubanga bantu balowoozezza obusobozi ne balabanga omusajja asobola okuddukanya Kampala ne omugugu guli oligwada alina ajja kuba bisopu waliweero. Aye na kati babera nga bamulabyemu omulamu ogusobola okukola emirundi ebiri ng'asobola okukuuma wanewuwe n'eri ng'asobola okuba nga akwataganya ebyayo, kituwa enkizo nti tufuna abantu abatutumufu, ab'omugaso, abakozi abaagala abantu. Nga Mukama bwe yalonda Paul okusikira Ssemogerere gundi Sepiriyane wano, era Mukama yamulonze n'eri yaba amukuumire ekifo kye yabuddemu. Tekituyisizza bulungi naye oba Mukama bw'ati bw'asazeewo ate munaye tunaakola ki? Mukama alabika yamulonze bw'atyo. Era tewali kubuusabuusa nti Luweero bw'eba ekuwanzeeko eddusu nti obanga gy'ovudde oyo abeera mukulembeze ddala asobola okubeera ng'entebe yagirabirira bulungi nnyo. Okusinziira ku bamanyi ennono z'Ekereziya Katolika, okulondebwa kwa Paul Ssemogerere ng'omukumi w'entebe y'oba Ssaabasumba wa Kampala oboolyawo kitangaaza emikisa gye okakasibwa ku kifo kino singa Paapa aba asazeewo. Habert Kamoga, NTV Akawungeezi.